Yes, PROJOURN media atemoto tuba tuyingidewo ne updates ezigenda maso mu gwanga eriya Uganda ye mwatu omukulu amanyiddwa nga Mickie chadachi yavuddeyo nakola oluyimba oba video emu ate mwatu nga taddemu mwana muwala oya trending ennyo gwe bayita Pretty Nicole naye ate backlash jafunye yamanyi olw'ensonga nti abantu bavuddeyo ne batandika omukritisizinga ne bagamba nti Mickie akuteeka omwana ono mu video kiyinza omuleetera obuzibu olw'ensonga nti omuwala ono ate emyaka gye gikyali mito ddala ddala omuwala ono ajja kuleetera abantu bangi ebizibu olw'ensonga nti omubiri gwe gugenda ne gumuwaga olwo n'abantu ne balowooza omwana ono ate mwatu asukka emyaka 18 kumbe ali miaka 15 kati mbere eriwo video eno Mickie yakoze video nkambwe nnyo ate nga linono muwala tulinze tulabe naye nga social media in-laws bo bavuddeyo ne batandika okusaawa embeera ne bakriticizinga nga bagamba nti Mickie Wine ono ate mwatu ekikola kye yakoze kibi nnyo nga bw'okiwulira PROJOURN media nawe osobola otuwa endowooza yo mwana muwala ono Pretty Nicole n'ebintu bino byayagala okuteeka mu bantu.